omuto nnina enkola y'obutabeerabira mu biseguusi baagala nnyo lwa buteeraba kyekyo bannange ekyaggwe nabuukayo mmaze okulama tibambigali bamagombe agalinde saggitangiro mmule olw'emikono giwanirira ebisambi naye nga nkyassa sijja kuwera nina okusomesa bwe mulimu omutongole nze gwe mmanyi Lunda gwe yantuma yampadde n'ekyepo oba okuntongoza ekyo nekindaga okusiima kwe erinnya n'alisindika nerinkalako lisaabayonza w'eggwanga lino yankumbulira ndevu y'ebigambo bino bye mbawo ebiwoomu ebyessanyu buli lwe mbitandika abalala ne munguma mulabe mmwayo omutonzi wadde okoloboza kwali kwa lungube naye mutendereza nnyo yampa erinnya manyiddwa ensi eno ntambulira mu maanyi ge Lunda omutonzi wange ensimye siyinza kuleka Lunda kye yantuma kukola era muwe mudde erinnya lyenze limpa amaanyi bannange eritegerekeka kale gwe yeeyita omusawo w'ekinnansi bambisembera erinnya ly'omutonzi wange liggwawo nze lyennwanirira omwe muli bassenkulu ne bakabona naffe abakkiririza ennyo mu buwangwa tunakola tutya ekyokussa obumu tulemu okwesojjanga kabona ow'e Masaka n'ono ow'ekyagwe mubasibamu kutiya emu osigaza obulere bannange bwe tubanga tugenda okununula ensi yattu tube mu kwerumaluma ne mwepima mu maanyi okulabakira munne mu kuba ssenkulu w'ebutwagamba mikwano musiibye mutya mukuliko eyo mu mirimu gyammwe egikooya buli omu abafiiriddwa mu ennamba saasidde kitalo wakati mu bulamu tuli mu kufa buli ekizaalibwa omukazi kimala ennaku ntono ku nsi ffena tuli bakufa abafunye ebirungi tubeebalizaako twebaza Mukama Katonda okutuwa ebulamu aye n'atuwa n'enkuba ekiri mu nsi buli omu akiraba twesabire mikwano nze Ssemwanga Kivumbi Bantubalamu puroguramu eno ebeerawo buli lwakuna okuva ku ssaawa 4 okutuuka ku ssaawa 5 ez'ekiro okuva 28 na buli kati ekwata ku buwangwa bwaffe naye kati munvuze nnyo tatandika okubeera ku muggalo munvuze nnyo mu birooto ate ne ŋŋamba ate oba muna kati kimusinga okwagala ennaku z'omwezi 2 ogw'omwenda 2 mwebale kutwagala mwebalire ddala puroguramu eno ebeera yakusomesa ate okusoma tekuggwa ate era okuyiga tekuggwa omala kuva mu nsi ne bagamba gundi awummudde n'olwekyo okuyiga tekuggwa era Abaganda tugamba ti luyitaayita bwe lukola ki lukirolira ku nkoligo era buli lw'oyagala okugaziya ku bwongo oyongera okutegeera era kyova olabanga abasajja bali ab'edda baatuwandiikira ebitabo ebitukuvu myaka mingi Kuruhani tugikozesa ya myaka na myaka kuba ekitabo kirimu amagezi Bayibuli eyo nayo kitabo kirimu amagezi olabanga byadde tujuliza buli kimu ti Bayibuli egamba Kuruhani egamba bweti n'olwekyo muwandiike ebitabo ayina obusobozi wandiika ebitabo nze ngezezzaako mbagamba nti banne muwandiike ebitabo ekirungi obuzibu obuliwo omulembe guno tutunuulidde nnyo ssente ya leero twagadde nnyo ssente yes naye ssente terina makulu lekawo ligase
olw'emulembe nti nfuniramu wa muwandiike. Senga bajjajjaffe abo tebawandiika bitabo, oba oli awo senga tetuliiwo. Senga bajjajjaffe abo tebatesimba miti, tebaalekawo bibira nga baali bamanyi nti era bajja kufa. Singa kati tuli luddawa. Kola ekintu ng'omanyi nti leero oli mugenyi, enkyovaawo ate kiriyamba abaana n'abazzukulu okusinga okutunuulira sente. Sente ogifuna, eyakedde okufuna akawumbi ku makya tekaliiwo kaaweddewo. Naye abantu tukole ekintu ekirirekawo. Ndeka tolaba bino mubadde mu covid, pandikiddemu ekitabo kuwangaala. Bino byonna ebya Dodoviko Kone ekkanisa nali nabiwandiikako dda, era kati kyebakuba mu kompyuta. Maama Nakkazi nkutumidde nnyo mu kibiina ky'Oluganda, ndabira 2 kadde. Owandiika ekintu ekiribeerawo emyaka n'emyaka, noga musajja kino ekiwandiika olina ettemu, abakazi okutta abaana, abaami okutta abakazi, byonna mu ebiri tuzze tubiwandiika n'omanya. So olwokuna oluwedde era nayogera bingi, n'olwaleero siri mu mmodu zange, waliwo ndi mukosefukosefumu era saasobodde kufuna research wange amala. Fe abaatendekebwa, abasajja abanoonyereza, research omutwalira obudde n'omala ogenda okwogera ekintu ng'okyekakasa ng'okirinako bwino. Era kyenva muwulira nze buli kyemba ngenda okukola empapula zino mubiwulira ebitabo, mba n'ebitabo nga mmaze okuwandiika ekintu kye ngenda okwogera. So si kusimattula busimattuzi. Ali ku Metro Farm 9/8 bwe bali kutwagala. Nja kutandika ne Nalusiba e Kasawo. Agamba nti amatu n'ennyindo bananga be Kasawo Kyaggwe, anti awo tebayitawo Bugerere, abayitawo Kyaggwe Bukoba nti biba binsiiwa, era n'empulira n'ebintambula mu mutwe era gubeera gunnuma. Nalusiba bwe litaba ddogo naye amatu era nzize nkibagamba lunye ti ennyindo okuzibikira, amaaso okusiiwa, amatu okusiiwa, ekifuba ekitawona ng'okolola, ssenyiga, enkyakya, ensalika, ekirogologo, emmeema okuvaayo, amalookooli, okufuna aniya, okufuna enkana ku mikono, ku bitundu, ku mubiri gwo, okufuna obuzimbazimba, okufuna amakiravi. Aba Ndawula nga tomuwadde bibi era yaloosa ebisaanyi, yaloosa abasiraamu, yaloosa omuzikiti, yaloosa ebibala byonna ebiriibwa nga bibisi, fene, vakedo, miyembe, mapeera, bikajjo, era yaleeta enkukunyi, aleeta ensekere mu ngoye, aleeta ebiku ne bwobifuuyira, aleeta obuloolo n'okwasimula buli ddakiika, n'okufuna amabwa mu kamwa. Ndawula nga tomuwadde bibye era buli Ndawula agabulwa luvannyuma lwa myezi 2 ofa oli mulwadde. Era yalwaza ne TB ketuyita akakono, n'obeera awo nga gwe buli ddakiika oli mulwadde, n'ekyeyago nga weeyagula. Yazimbira ennyumba eyaki ey'essanja. Mukwano gwange Nalusiba Kasawo, zino nno message zensoma zaali za mugwakutaano naye tuli mugwamwene. Mbagamba nti bana message banange ebibuuzo bingi ebiri ku masimu gange. Ndawula aleeta ekintu ekyo, ebintambula mu mutwe ne gunnuma. Ebiseera ebisinga obungi emmandwa ya Walumbe ereeta ebisulo, ereeta ebikutambula, nti olumbe lukutambula lukutwala
oloota abafu, ogwa mu ttooyi, ogwa mu bbi, ogwa mu binnya ebiwanvu ennyo, oloota otambula ne kabaka, oloota envunyu, oloota abafu emirambo, empewo ennyingi, ebigalanga, ebyenda okwesiba ne bakulongoosa, okukulongoosalongoosa buli ddakiika, emisujja obutawona, obutava mu malwaliro, pressure, sukaali, mandwa ya walumbe. Era nekuloosa kabaka, kimujja mubita kabaka bulamu. Era nayo erumya n'ensingo, era ereetera nnyo ebikutambula mu mubiri. Bw'etebe eyo nga bwe njogedde ku bubonero, banna ebintu bino ngezaako bibannyonnyola otegeere wa woogwa, n'omulala awulidde ekyenzizeemu weetegeere nti ekyo kirina ntegedde. Emandwa ya walumbe ettanda gye muyita kabaka bulamu najja kulina kulera. Ekirumya omutwe aba ggulu, era nze mbagamba ggulu yalongisa eggulu laddu okugwa awaka. Ggulu yaleetera olulimi nenjako emyala ne lwatikayatika. Yalumya omutwe mu kyenyi, mu kawompo, nkoona, ggulu aluma nannyini mukookoowe mu buvule. Ggulu alumya ebbugumu nga biddakiiko owulira ebbugumu teweebikka. Ggulu era enkalamata eba ekuluma okuwonako ng'onywedde ku kyayi, era emyusa amaaso. Ggulu naye alumya omutwe. N'ejjembe eryakiwanuka, ejjembe eryakiwanuka nzize ndiyogera liyo omuti omukulu ogukubiddwa laddu, liwangibwa mu ndiga, jjembe lya ndiga n'endiga emyufu, era lyeritukuba obusajja n'owulira nga bubwatuka, buli kintu kyonna awaka ne kisiriira, masannyalaze. Obeera mukambwe owulira ebbugumu lirumya omutwe n'okwerumika, ejjembe lyakiwanuka. Kubanga nga bwe nabawandiikira mu nsalira, tulina kiwanuka omusambwa ogusalirwa ente lunnannyini muvule, ne tuba n'ekiwanuka lubaale asalirwa endiga n'asimbirwa omukookoowe. Abanyarwanda gye bayita kagolo ka kyomya, kiriroliro. Abaganda abanyankole gye bayita kagolo ka kyomya. Ne tubeera n'ekiwanuka ejjembe, ne tubeera n'ekiwanuka omulongo wa kiwanuka alubino, namagoye, omwana gwe bazadde namagoye mulongo wa kiwanuka, era asibwa, era aba mwana, era tumuddugaza nga yakakutu k'ekirira, n'abeera muddugavu maaso ge gasigala. Awo n'otegeera nti munnange nalusiba wa woogwa. Ejjembe eryakiwanuka liriisa nnyo amanda, kyako kulya vvu, n'olya amanda n'ogamalayo. N'ekiwanuka lubaale era aliisa nnyo amanda. Ye kiwanuka omutwe gukulumira mu maaso, n'oloota abasirikale abangi bw'aba kiwanuka lubaale, oloota abasirikale nga bangi bakugoba, nnyonyi zigwa, bomu, lutaala abasirikale ab'ebibombola lyawo, olaba omuliro ogwako, ensi ekutta omuliro, ennyumba ekutta omuliro. Kiwanuka lubaale asalirwa endiga n'enkoko ya lujumba. Gwe tuyimbira kiwanuka omulalu, era addidde ennyama agiwadde abaana n'alya amanda. Leero kiwanuka omulelu eyo, era alina n'olusozi lwe bayita Buwanuka. Wano ng'okyamidde Naddangira Kakiri, embuga eyo yalinga mu lubiri Mwanga n'agikyusa, ng'ab'envubu bajjajja ng'ab'envubu bwe bagikuuma ne bagisengula, naye kati baŋŋamba waliwo omusajja oba Munyankole oba Mukiga yatwala ekitundu kinene nayogera nnyo. Baŋŋamba ab'Emmengo baanunulako akatundu akapepeccu
n'olusozi yalusimbako kalitonsi n'olwekyo kiwanuka bwatyo. Omugabi e Masaka bambi ab'e Masaka mwe bali kuwuliriza enzo ya mmandwaki buli mpewo yonna ekkiriziganya ng'oggyeko kaliisa yatatera nnyo kwagala nzo naye buli mpewo yonna eziri ku nsi zikozesa enzo era kyova olaba nti ensigo z'enzo ziriibwa kujjako obusigo era buwoomerera. Enzo ekozesebwa nnyo emizimu gwe muggo omukulu ogw'emizimu. Kababa abanyankole kababa abanyagwanda omuggo ogw'abanyagwanda ogwo gw'amakabi nga mwami Museveni gwatambula nagwo ogwo gw'amakabi abiri era guba gwanzo gwa muzimu. Dungu akozesa enzo era n'eddamula ya Lubaale gyenyi gyenjogera ti Lubaale jajjaawo muzimu gulina okubabulira ddamula eyo etemwa mu miti ki n'omugikuula n'emirandira gyayo senkulu n'agikolako emikolo buli mandwa n'ereeta buli muti gwayo n'eddagala newumulwamu ekituli ebintu bino ebitekebwa negusalirwa embuzi enjeru n'enkoko enjeru n'ebyakkaffe negusibwa akabugo neguwundibwa n'obutiiti ddamula ya Lubaale. Senkindu ebuwambo nina emirimu ebiri nesobola kufunamu wadde omutwalo obwavu bunzita. Oyinza okubeera ng'oli muloge bulozi dogo gyeriri nga bakusiraanya ate oyinza okubeera Lubaale ng'omulina byenjanjogera. Lubaale ng'akuluma obeera mwavu buli kyokola kyonna kifa ne bwe bakukuba ebyogo ne bwe bakwambulula ne bagamba nti kiki ne bakuwa eddagala eritunda ne bwonywa emmindi ne bwosula mu biggwa ne bwosula wansi nga Lubaale akubanja omala kumukola. Lubaale olaba atuttaffe obusajja atutta obusajja ne bwonywa eddagala eryenkanawa omala kukola oyo abanja okwepa okudda ogolokoka. Abakyala akuzibikira mu lusiiti nga tosobola kukuba mmese ne bwonaaba eddagala ne otawaza eddagala n'onywa abigaana. Lubaale ng'akubanja akugaana okuwasa oba okufumbirwa gw'owuwo nga taliiyo teri akugambako oba terina toyituuza tolibeera na mukyala waka. Ebisolo bifa bye bitazaala tebibiika obeera mwesengereze sokiso yambala za bituli andaweya za bituli essaati kotegera ndi Lubaale akuluma saati kutuka kitogi nga n'otuwalutuka kitwala ne bakikyusa engatto n'ebeeramu ekituli n'osala ne kisapatu okuteekamu ozibikira amazzi obutayingira mu ngatto. Lubaale ng'akuluma ng'akubanja akamwa kaba kawunya toyagalwa obeera n'olutwe bakukyawa mu beekika tobeerayo teri ayagala kubeera naawe bakugobaganya tutandika kusula busuzi mu mikwano gyo oloota entalo oloota nnyonyi oloota nnyanja oloota mazzi oloota embwa zikuluma oloota olukuluma buli kirwadde kyonna kiba kikuluma ekiketo kikuluma ofuuwafuuwa ebigere bikuluma mannyo ogubo gakuulamu ekifu ku maaso obeera nga buli woobeera tolirya mmere n'ogikkuta tewooma nga Lubaale akuluma. Ate Lubaale yennambemu okusomboola eddogo n'oyinza okuva wano n'ogenda e Masaka bakwaniriza ddogo ne bakujjanjaba n'oddukayo nti nzirusa n'ogenda Essese n'otuuka ddogo n'omusajja owuwo guwakeera enkyokufuma n'akuloga oba omukazi owuwo n'akwerogera
beebo n'atuuka n'okwagala okweyimbamu omuguwa nga Lubaale akubanja. Lubaale nga omulina ng'olumizibwa ofuna ebisulo, mukwano gwange taata maama ne bw'onaaba eddagala abanja tazibirwa kkubo omala kumuwa. Ebintu kino mukwano gwange Senkindu kojjango w'enkima Lubaale nga aleeta ekintu ekyo aleeta obwavu n'ebitambo byaffe Abanyarwanda babayita ntabihaago, Abanyanyankole gye bayita kaheeru, yeekulosa ng'odda ku ssomero nti emyaka gy'owalina n'ebiseera by'omaze ng'osoma bw'ogigattagattamu emyaka egyo gy'okyabonaabona mu maaso nagyo, ebitambo nga bikuluma, engoye zibwatuka omuliro, oziraba nga zibwatuka omuliro, ennyumba ekwata omuliro, owulira obuyiringita, enzigi zeekaaka, oli enjala, weesunaasuna, masturbations wemazisa, oli ebbumba, muli ettaka, amaaso gatangaala, olaba ebyaka, oloota enswa ng'oli enswa oba ng'omulisa enswa oba ekiswa ekisaze, oli enkwata enseenene, oloota emisiri gy'emmwanyi, oloota ente enzirugavu oba embuzi enzirugavu, oloota ebikolwa eby'okwegatta, okwegadanga ng'oli bw'oba ofa abasajja oloota oli ku mukyala, bw'obeera omukyala oloota abasajja abakukozesa era n'otuuka ne ku ntikko. Ate era kikubuza obwagazi, emmese ne zijjula mu nju, obutiko ne butandika okumera mu nju, ebiswa ne bijjula mu nnyumba. Temufumbirwa, mubbibwa oba n'olutwe, weerumaaluma emimwa, weeruma mu kamwa, oloota ezzike, oloota otemaatema abantu, oloota abasezi, biba bitambo byaffe nga n'emmese tezivaamu. Ebitambo ebya Lubaale nga bwenzize mbagamba, tulina amayembe ag'ekika gabeera n'omuzimu. Bwe bagamba nti Bantubalamu agenda kuwanga amayembe ga kika, ekyo teryakyeraliikirira, omanya nti aliko omuzimu. Bantubalamu yaguze ejjembe, omanya nti ndeese kifaalu. Tigundi alina ekitambo ekyekika, tutereeza bitereeze. Ate Musambwa mulaguzi mulungi, mugabi. Abaana n'abazzukulu muba bagagga, muba bawangaazi, buli kye mukola kyonna kiba kiga, kubanga gulina amayembe gaagwo, ekitambo kirina amayembe gaakyo gawangibwa, kiba ne bakasowole baakyo, era kyekinanyini lubugo olweru, era ye kyekinanyini buyungu, naakusaba obuyungu. N'amafumu gano le muyita eryakayiikuuzi ery'ekitamu, erigiranga fooko neekola 7. Ekitambo kyekinanyini nkumbi, eŋŋanda, mubaze emmere, enkwede, era kyekinanyini mbazzi eyaffe eŋŋanda, tiyeekulidde akabazzi kukula byaweesebwanga mu matale. Era ekitambo kyekinanyini muti ogw'ensogasoga, ebbanda, omuwafu, ekiroowa, n'omutuba ogwa Nakakumba, ebyaffe. Era bw'oba nga tokikoze mutandika okusiraana. Ne Lubaale ne mumunoonya ng'anyenya bunyenya tayogera, n'abadde ayogera nga tekyamulaba ku mutwe, n'oluyita eddogo, n'ennyumba zikwata omuliro, n'amasabo ne gakwata omuliro.
abaali abatandika okukola ebyekika nga muli 100 n'osigalira owumu nga bikuluma. Byebyo ebiikira ekiramu nga kikubanja kyekikuleetera fe abasajja okwebereka obwana obuto myezi 3 mwaka 8 tanawuza myaka 18 kwebereka bisolo ne bakusanga ng'oli ku mbizzi, mbuzi, nkoko, kiba kitambo kya kika kugaana kitereeza. Ate ekitambo ekikazi kyekitera okukozesa embeera eyo nakutite kuteeka ejjakirizi buli ddakiika ng'oyagala kupimpina oba kupimpinibwa. Bw'atyo mukwano gwange ali ku Metro Farm Gyenda katonyeze 8 ndowooza nkuzeemu Senkindu Segaluma Emityana lwaki mu kika abamu balina ssente ng'ate Lubaale yabalema. Abantu abamu beetambulira ne weetereeza bwe n'okolako ebibyo n'ofuna ssente. Gw'ogendewo omuntu amanya ensonga n'otereeza ekitambo kyaffe n'amayembe gaakyo n'enfula n'ekifundikwa nze n'enkola ssente mwe abatabyagala ne musigala nga mwavuwadde. Nguli ekitambo kya jjajjange nkola ekikazi n'ekisajja anti omwana azaalibwa abantu babiri mukazi na musajja n'amayembe gaagwo ate eriyo Lubaale atabirina nga nze nga mumwavuwala Segaluma nakijja ebweru nkikwatamu bukwasi mga jjajja tugende tukole ssente oba ndi mulunzi byenkwatako byonna nga ebyange byebizaala. Abantu beetambule bananga abantu batambula fe tubalaba ekiro n'emisana. Abantu tebeebaka bagezi, abantu bagezi nnyo nyakomaawo. Segaluma abantu berwanako kimugunyu era wambuuza nti osobola okukola Lubaale n'ebitambo nze kai ate Lubaale bw'aba akubanja agamba nti bwe ndikutta nga nkwata munatagamba nga mbatta gwe kwe biri bubonero gw'obonaabona bw'ogwedda lw'abalabe babagudde gwe kwe biri gwe weerwanako ate taluma mugagga aluma mwavu. Bw'oba ng'oli mugagga zimala zikumalako byonna ne bikuggwako n'osobola okuddayo okubitereeza ate buli ssaawa oba olina essuubi ery'okuddamu okubifuna. Naye Lubaale n'akuwa ku ssente ne zikuggwako okuddayo okudda engulu omala kwetereeza nnyo nga tokoze ku bitambo, tokoze emmandwa ya Walumbe ettanda kugisalira ne bamweyana kumuwa bibye n'eddungu kafayiringa eddagala egganda tosobola kudda ngulu nti oddayo ate bamaze ebyo. Mukaseeka w'empe kisoboka okukola omukolo gwa waka nga temumalanga balongo. Abantu babakola kimugunyu ayinza okuba nga bajjajjaabo baabikola. Nze nensiba abalongo bange nengenda ew'omukyala nzadde abalongo bange nembeesibira nenzira awaka nkubuulira yesebu naye nga nze maze okuteekawo enteeko yaabwe n'okubasiba nembasiba ntegeeza akyala kati tuzaala abalongo tetukyakola mbaga eri yakyeyononere nga bwe nawandika mu isiba y'abalongo eba ya bbeeyi nnyo. Nze nga nkwata mukazi wange oba nze nga tugenda tusiba baana bange nga mbazza awaka nga nze nsirika mwe mukutukeera nkya nga luba luli titugenda kubatiza mwe mulaba nti baana babatiza naye nga nze nabasiba dda. Abantu bwe bakola oli ayinza okuba nkugambye nga yabeesibira era enkata nga yagiteekawo dda. Era omwana azaalibwa n'amazzi ayitibwa atya? Omwana oyo namusomesaako kigga oba mugga oba era yayitibwa mazzi bw'abanga omuwala oba namazzi. Abalongo be tuyita abannandekererwa mu kitabo ensiba y'abalongo b'emisambwa abazaala abaana abo nabateekamu. Era nagamba nti ono azaaliddwa amazzi agenda okubasiba ateekeddwa okutunuulira mayanja
oba namayanja kasola babukapanga bwe bujja waka olwotengo ngomanya nti agali amazzi ye yali timu mwagiramu engo oba kapera kapa oba timba ng'olota emisota gijja mu nnyumba olota timba olota amagi ng'omanya nti ono omwana gwe wazaalibwa naye yali timba oba gwe wazaala yali timba yatambulira mu busota obutava waka ne buyingira ne mu neeti olota amagi era ng'oyagala nnyo amagi n'olubuto okwesiba n'omalawo ennaku nga togenda ku manju ng'olina constipation ziryamire abamu bayita oluziramire oyo timba. Era mbakkakkanya ntya ofuna emiddo egy'abalongo n'ogiteeka mu kibbo musota taluma ogenda ku kitoogo n'ofuna akatoogo akatanneeyanjuluza nako n'okaleeta n'okateekamu n'ofuna kitengejja kakadde akabeera ku mazzi ku nzizi ne ku migga kakatengejja kalinga emboga n'oteekamuko n'oteekamu ensimbi ez'ebituli eŋŋanda cowrie shells 18 bw'ofuna ku kaliba katimba n'akengo buba bubiri osala ku nga kakekenkana nga nassuyo n'obuteekamu n'obagamba baana bange oba muganda bange mukakkane nja kubasiba bwe nafuna sente temubeera mmwanyi abalongo tebabateekamu mmwanyi era buli lwoddira emmwanyi n'oziteeka mu balongo egyo miggojo omwana omuto talya mmwanyi abalongo okubateekamu emmwanyi musiraana n'amamotoka ne gaggwaawo era teriyo yali asibye balongo n'abateekamu mmwanyi era okuggyako ng'ataddemu kimuli kya mmwanyi omuddiza naye mmwanyi empeke abalongo tebabateekamu mmwanyi okuggyako abalongo ebitambo byaffe ekibbo kyabwe kye tubateekera kye tukyomuteekerawo kyekibeeramu emmwanyi era n'ensimbi n'amatembe naye abaana bano abazaale temubeera matembe temuba mmwanyi temubeera mmwanyi temuba matembe ate era tekibbo ekyo kiteeka kuba kimu tokola bibbo bibiri buli lwoddira abalongo n'obaawula nti ozadde abalongo bakolera ebibbo eby'enjawulo tikate owaswa nakati omukolera ebibyo baakulira mu ndeegi enkata ebeemu era enteeko yaabwe ekibbo kikitibwa nteeko ebeemu okujjako nga maama waabwe waali naye akola ekikye ku lw'ekika kye naawe n'okola ekikyo ate tokwata mu kyannaalongo naalongo takwata mu kikyo n'olwekyo mukwano gwange ndooza nkuzzeemu mugerwa ekinoni gomba ndoota ndaba omusajja ali mu mwezi nga bwaŋŋamba nti musambwa gwa ssemwezi sigulira nagusomesa era mu bitabo byange omuganda taggwawo kijja kubeeramu ne mu birala nze njogera ssemwezi era nakugamba ssemwezi genda ofune ku bimuli by'ejjirikiti oteekemuuko ku malusu g'omusota gabeera awo ng'olima n'osanga ejjovu ebiringa omuntu yayiwanza amalusu onaabeko era oteme ejjirikiti oteeke mu nsonda lwakuba siina bwe nyiza kukubira ffumu lya ssemwezi bwe lifaanana nalyo era oyo naye asalirwa ente emyufu eyabitanga emyufu ssemwezi era n'enjuba nasomesa njuba era mu kitabu kyange abalongo b'emisambwa njuba mwali njuba ebireese tusamira ssemwezi tusamira njuba tusamira kibunoomu misambwa gyonna gisalirwa sewaswa naye wamunyenye nagwo misambwa gyewogera ku mitwe negiweebwa ebintu byagyo asiimwe entinda ngwa nnyo mukaju najugedde nti walumbe ng'akuluma yaloose bafu gw'ensimbu okulwala aniya
okutagala kuzulukuka ku makya, tolina maanyi, okuloota okutambula nga amala okufuna amalongooti amaloko eddokooli, amagumba okutambula nga gabwatuka papapa nga ayagala okugwa, misuje gitawona, pressure house akosumagira, butaka kuzukuka, okwebaka nga weevuunise, n'omuntu n'ogubona nga weebaka weeguunise oba nga weegalise buli ddakiika, kufuluuta nnyo, kuziira, empewo, okwewulira empewo nga nnyingi, ng'omanya nti omusajja omukulu abanja ebibyo. Juliet ndoota boyfriend wange nga nnoonya muzimu musajja, jjajjaawo ye yagira mu kifaananyi kya boyfriend wo, era ojja kulaba nga ensinga ekuluma nga n'empewo ogiwulira. Shamimu Nalutaaya ebusujju ndoota empewo empiseemu nnyingi emandwa ya Walumbe, nendaba omusajja nga yali mu kanzu najja nambika essuuka enjeru, era ndoota ndi mu nnyonyi. Jjajjaawo yagamba nti Samira emandwa ya Walumbe ttanda osami bajambaze era bakusibe eddiba yessuuka enjeru ey'ensolo ye, era n'ejjembe lyo likolebwe, ne mukyala we Naalongo Kawala Namirembe naye ayambazibwe ebibye. Kyakulaga n'omuzimu jjajjaawo ayagala gwambazibwe ogw'essuuka, oliko omuzimu mukazi, ofune ekikooyi, ofune olubugo n'ekiremba kyako n'ensawo n'ekibbo n'akambe, yempewo ennyingi jjajjaawo gyakula. Enkubeera mu nnyonyi oyo kikiwanuka, era omutwe gwe bujja kuba gukuluma akubanja. Oba oliko empewo mwannyinaze ow'ebusujju, Nalutaayo w'eŋŋonge nkuzeemu bw'ontyo. Bw'obeera munyarwanda era naawe oweebwa lugoye lweru mita 6 enene oluzitowa, n'abanyankole Walumbe oluddugavu n'olweru olwakaheeru ne nyabingi. Amina ekazo obulamu bwange buzibu, ndoota ndi ku ssomero era kitambo nkikugambye nga tokiwadde ojja kudiba nnyo enseegaane. Jagwe eruwera ndoze eruwero, ndoota nnyo ekiswa ky'empawu nga kisaze oluusi nga zivuuka. Era nakugambye munkwano wawulidde Jagwe ti ekiswa jjajja akulaga nti kitambo kye kyagendangamu ettaka ly'ekiswa ekyo nga kisaze, oba enswa ezo bwe tuba tukikola kino kugendamu ekiswa eky'empawu ettaka ne ku nswa zaakyo. Jjajjaawo kyakulaga, era bwe biba bitwa jjajja enswa zooloota aya baakulaga nti tezigenda mu kitambo kyammwe, era bwe biba ne kikolebwa nga tekitaddeemu tofuna. Era nfulumya ntya omuzimu gwa kitange mu nju, ekyo byakaffecce naye nzize nkyogera mu kitabo kyange ensaya n'ennyingiza ya Lubaale. Ogwo omukolo gukolebwa kawumpuli Serukeera nabefulula biswa, oba omuzimu omukatawadda omunoonya ssente ze najja n'abatumye emmuli enkalira 2 ezakalira mu kisagazi. Ayina eddagala lyaffe lyesijja kwogera erya kaffecce, bibeera ebikolo 13 byateeka mu mmuli ezo. Naggwe yasika n'oyambala ekifundikwa n'okwata emmuli ezo n'ogenda mu nnyumba ya kitaawo n'oziwanika mu kasolya waggulu nga zitunuliganye buzeekubya obubina nga bwe basereka enju, emmanju n'emiryango n'ozigatta nga tugattisa ekyayi ky'ekitembe. Ne bakuweereza omulamulo oguliko ebikoola n'ogwekuba mu kifuba n'okuba ku mwanyi ku muli ziri titaata nze gundi seggwanga 2 tezikokolema ku luwe lumu, nze nakusikira nfulumya omuzimu gwo mu butongole era kawansi n'okka wansi n'omulamulo ogwo n'ogenda mu lusalusalo nga ne banno bakuwerekedde n'ono omwami n'osimba omulamulo ogwo n'oteekawo olweza ne bombo n'oteekawo tuli emmwanyi n'endeku y'omwenge eyo n'okomaawo. Omusajja ono aba yali yaleeta eddagala ly'amaziga n'aba naazo oba okubayengera eddagala erinaaba amaziga ga Lubaale, era nga muva okuziika ne mufumbawo n'emmere
eba ya misumi yebera mukabya bakyala emino gy'amatooke nga girimu obutiko n'omuzigo temuba munnyo ne mutuula ku lujjuliro ne mulya ne mulyoka munaaba oba ne mulyoka mwabuka senkulu oyo edda mwamu yabasabanga ssente ne mumuweerako seddume yabitanga ne seggwange ya lusubi ogwo omukolo ogw'okufulumya omuzimu otafulumya muzimu gwa taata bwe bwavu oloota kuba omuloota muzdamu muziika ebyobugagga bye byonna bibaggwako mu birwanira ne mu bitunda ne biggwawo olw'okuba nti gwe wasikira taata n'amaanyi agakuba emmese gakubula kuba taatawo ali naawe tayinza kubeera naawe ku mutwe ku nnyama ate ng'olina mukamwana okuba emmese bwe ntyo Ssemwanga Kivumbi Bantubalamu muzzukulu wa kazenaze ne bweza busuju omwana enzaalwa ey'embalwa namugongo wano wanimbalwa wenziikibwa jjajja kitange wagalamidde jjajjange naye wagalamidde n'omulala wagalamidde naye nga tusibuka kireka bulemeezi ng'ogenda e Kalungu waliwo muganda wange awo ekijja kyaffe Ssemwanga ne Lukatwere mbatumidde nnyo bato baganda bange bwe ntyo okuyiga tekuggwa research ate nga bwe kiri si kubimanya bumanya nze obuwangwa bw'Abaganda toyina wumbuza katawadda we bali munange kunsomeza katawadda nyunjo yali ne siriiri taata wange omubuze siriiri senkulu waffe eyatuyigiriza ebintu bingi awo mule mirembe enyenje jagwe ndowooza era ogamba nti ndoota ndi wa maama ng'abantu bangi kitegeeza nti olikolo Lubaale webukojja mungi nnyo akubanyu muzimu gwolina gwebukojja saala ndoota ndi ne bakyala bannange nga balina abaana nga siringa ate nga nze sirina oliko omukyala omusambwa gwa Nnaalongo Kizaazi bw'onoota omwambaze tojja kuzaala be bakyala banno omuwendo gw'abannakyala abo boolaba bwe buwendo gw'Abannaalongo bw'olina okwambaza buli Nnaalongo nna 30 nze byemmanyi okubigula bw'aba Nnaalongo akkunamya n'olootanga wakkunamira Nnaalongo nabinene omwambaza akulootanga ozadde obuli lubuto Nnaalongo Kizaazi mukaawa kawumpuli kakawumpuli yekkuba alootanga otambula mu kkuba eggwanvu n'okwoza engoye n'okwoza empale wiiki namba ng'oyoza n'ozooza lumu obupale n'obusimba layini oyo Nnaalongo kkuba mukakawumpuli naye 3 nabinene naye oyo aloota omukyala akulaga obwereere ali ewa ssenga akola emikolo gya ssonga agejjesa abakyala naye 3 oyo muka ekitambo ekinene kyawanga Nnaalongo Kibuuka mu kuyege oyo akolimya ameze eddagala awaka oyo muka kitambo kinene ttaka naye n'omwambaza 3 Nnaalongo Kawala na Mirembe muka Walumbe aloosa ng'oyambadde obugoye obwa bbulu obuwala obwambadde mini yoyo muka Nnaalongo Kawala na Mirembe aloosa bijabu enzirugavu abakyala nga bambadde bijabu ngoma ya muka Walumbe oyo naye 3 be bakyala abo tyagala buli omu omwambaze era n'ebikoyi buli omu langizize bwe ntyo mukwano gwange Nnaalongo n'ofumbawo ekijjulo kyaba Nnaalongo nga emmere ey'omulondolondo yonna nga kuliko omumbo gw'amatooke kuliko ennyama envaaze zibeera nnyo obuyindiyindi oba ebigaaga nga kuliko ettimpa eri amayuuni agabwayise bwe bibulako oba tofumbidde Nnaalongo bwe ntyo naatera okumaliriza puroguramu bwetyo obeera buli lwakuna nze Musoke Lutaayo Emitiyana ndoota nvuga motoka emyufu amazzi ne gatonya n'ekyamuka era mukyala wange yavudde muno olubuto jjajjawo obwanga gwe Musoke ayagala ensuwa ye ne mukyala we naye aliko empewo emmandwa ya Musoke ejjamu abakyala embuto tamusoke talina wanywa kyova olaba emmotoka ekyamuse kasikonda kammunguluze era ojja kulaba nga ne bw'okuba omukyala oyo empiso gy'omukubye oli mukulu eddagala nga lidde essaawa eyo ng'omanya nti Musoke yajjamu abakyala embuto n'okulemera mu bibada n'obutabigenda muno biddingana
maliriza Sendegeya ebbira ndoota mukoddomi wange ng'abasirikale bamunyagako pikipiki. Oliko omuzimu musajja gwalina amayembe gaagwo bwe gutyo kugamba nti bwe butooga we gegavugisa pikipiki egalosa ng'osamba pikipiki ovuga osamba mupiira misota gikuluma obukira mu bbanga bajjeno abasirikale mundu zitokota gaba mayembe ne bajjeno abo bonna bw'otoogako le bajja kubba gakubisa bayembe gabba bakubba n'okusiba nga tova mu makomera. Nakabuye lwaki sibera mu kika kyange mu b'ekika kyange ne bwengezaako mbeera mikwano era nagambye oliko Lubaale yakukyaya ab'ekika era bw'otoomu oyinza okusanga oliko omuzimu ogwajja okufumbirwa eno mu kika. Jjajja omukyala yajja okufumbirwa nga nnyoko bwe yava mu kika kyabwe najja afumbirwa mu kika ekirala yajja kufuuka jjajja eno ewammwe. Kati naawe oliko omuzimu gw'omukyala yajja okufumbirwa mu kika kati ekyo kikutwala mu mikwano gyo ng'omugwe bw'onoovaawo n'ogenda ewa mukwano gw'omusajja n'omufumbirwa n'obeera eyo n'ofiira eyo naguno omuzimu gw'olina gwajja kufumbirwa mu kika kyammwe kyekiva guna gwadduka mu kika kyabwe oliko empewo zeewammwe. Bwetyo puroguramu eno ebeera buli wakuna kankome wano obudde buzibye ndiŋŋende ndi musezi w'ekyaggwe sikwatibwa kafyu era sikwatibwa. Ebibuuzo bannange nina bingi bye sinaddamu ate sinze mugezi asooka temuyomba. Puroguramu eno ebeerawo weweereza ebibuuzo ku 0772 56 oba walidi eyeemu 56 tokuba kiro tokuba ku makya. Ebibuuzo ayagala okuddamu ekirooto kuva ku ssaawa 9 ogw'akawungeezi paka ssaawa 12. Simu bwe mba nziggyeko mba ndine Katawadda ndi muwandiisi wa bitabo by'okkolako nina bingi bino byonna bye mba ngenda okubaddamu mba ne Katawadda nga tunyumya nsobole okubasomesa ebiriyo. Mukama atakumpira mpeera abampeere omukisa. Kambalekere akayimba ka Namirimu akagamba nti nva wala sule bulungi mweraba. Nvawala munkubire mu ngalo nvawala gye mwansuula munkubire mu ngalo nvawala gye mwakasuka munkubire mu ngalo nvawala siva kumpi gye nvudde waliyo ebiriyo ewaffe waliwo ebyama nvawala wali akabira wenvudde waliwo omusasa wenvudde waliwo emmwanyi sirimba waliwo omutuba ndi muzimu nvawala ewaffe waliwo ebyayo awantu awo waliwo nnyiniwo sirimba waliwo ebyama kukyambadde mulimu engunnamba mumpa omuggo newerekere ngenda nvawala wali akabira nvawala wali emituba ani yetantala akabira kubanga kaliko nnyiniku awantu awo waliwo nnyiniwo ani aserengeta akabira oyina ddala okuba omuzira nze nkamanya emiti egirimu nvawala siva kumpi nvawala gye mwakasuka nvawala gye mwansuula nvawala wali akaliba nvawala wali ekibira wenvudde waliwo ekiggwa sirimba waliwo omutuba ewaffe balimye emmwanyi ewaffe waliwo ebyama nvawala eri eggomba nvawala eri eggomba ndi muzimu nvawala ndi muzimu nvawala nvawala gye mwakasuka
bannange waliwo ebyama nva wala wali akabira nva wala wali emituba ani yetantala akabira zekimanya emiti egirimu oyo kyambadde mulimu engonamba bampa omuggo newerekere ngenda nawe kayizi ntegekere empaawo kubaka envaano nywamu nawe kisenyi ntegekere olunyago awo ndyoke nno mbatabaala abazira nvawala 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 siva kumpi nvawala gye mwasuula nvawala gye mwakasuka wenvudde waliwo ebyama kabirako kaliko nnyiniko bekamanya emiti egirimu nvawala nvawala nkubire mu ngalo nvawala gye mwasuula nkubire ku ngoma nvawala siva kumpi munkubire mu ngalo nvawala gye mwasuula munkubire ku ngoma